Okimanyi mbadde nkunoonya. Obadde onoonya nze? Igwe. Mbadde sikisuubira. Ntambudde ne ntuuka n'eri ewa mukamaawo. Nga toliyo era mbadde nzija kunoonya eyo mu nnimiro. Nedda, olwaleero saakoze. Obwedda ndi ewaka eyo nga neŋŋamba owaayi kantambulemu-ko. Oli otya baasi? Ndi mukwano. Oli otya munnange? Ndi bulungi. Ng'obuze ennaku zino. Awaayo mbeerayo mpolampola bwentyo nga nkulowooza bityo. Oyinza okuba onnimba. Nze? Yes. Kyekiri? Tewali mukwano. Obulamu. Obulamu si bubi. Naye baasi. Kiki mukwano? Mpulira enjala ennuma. Enjala ekuluma? Mpulira enjala ennuma. Nze sirina wadde ak'okulya munda muno. Mukwano. Ondaba? Ndi wano nange ekituufu. Onsinga nnyo ng'enjala ekola ki? Ng'ekuluma? Ng'ennuma. Nange siinaamu wadde akasente. Baasi njiiza. Okay. Tukirire wali eri wansi. Ku kaduuka. Tufunewo ekyokulya. Kale. Kyenva nkwagala. Bannange mbadde nkunoonya. Obadde onoonya? Munnasinga. Nkugambye tejja. Nze omutima gwe gusulanga gugamba omwana w'abaana. N'ogwange nno ogukubira kumuku. Kale. Olinawo byakulya ki na byakunywa ki? Ninawo amandazi, ninawo bugaati, ninawo soda minute maid n'ejuice ow'ebitaano n'ow'olukumi. Okay. Kakati ndowooza watuwa ebindazi bina. Tuwe ebindazi bina ne minute maid omunene anyogoga. Okay, uncle. Yes. Soka olinemu ku katono. Tadi. Why? Ekintu kyenkugamba. Bintu ebyo byosabye bya bbeeyi. Ate okimanyi sirinaamu bulungi kasente mukwano. Uncle, kati tolinaawo ko byakunywa nga bya layisi mukko? Ninamu amazzi ag'ebitaano, ninamu ag'ebibiri ne juice ow'ebitaano n'amandazi. Okay, uncle, bampeeyo ekindaazi n'amazzi ag'ebibiri. Sebompadde sente mmeka? Nusu lukaaga se. Naye ziba nusu lusanvu, amazzi ga bibiri n'ekindaazi kya bitaano. Okay, uncle, kyenkusaba. Badde nkusaba okabalansi ngenda kaleeta mukono. Nenga saagala kuwola, abantu tebaza sente zange. Saagala sente zange zisule mu kyalo. Ngenda zireeta leero. Kankwesige. Akawungeezi ngenda zireeta. Toyanza uncle. Abulejale badde. Nagwe. Kiki maidi? Nze buli uchembako kindowooza nga ndowooza. Oyinza okubeerawo ng'onnimba. Otowulira bwe tunnyogoga? Bandange tunnyogoga, si bwe musana. Naye gwe nga gawuuma. Laba nombadde nga jerega. Oyo mwami amazzi ge gabeera ga mulembe. Oba ateekako kaki oba kaddala siini. Ddala siini. Oba kavanira. Anti naye olaba ni waakolera. Wonna wali bwewati. Nyakawoowo. Oba bino byaba biseerera ki? Shia, leka naawe. Nga bebega mu mookofa. Ode basi. Wanji. Ngelo otuze. Otubulira. Gwo nsanyusa okusi. Nze mpulira muli essanyu ery'amaanyi. Ery'amaanyi. Nnyo. Naye. Basi. Wanji nnyo. Ongamba nnyo nti onjagala. Era nange ntandise okukiraba muli nti amazima okola ki? Nkwagala. Nti onjagala. Naye nina ekintu ekinyuma ku mutima gwange. Kiki ate mukwano? Basi twewase. Mpasa nfuuke mukyala basigula. Omuwati. Omuwati. Official. Okay. My dear. Fine.
kyolowooza ku mutima gwo kyekiri ku gwange okitegeera kati naye nina kyenkusaba maidia nsaba mpulire njagala ogumiikirizeemu ompulira mumiikirizaamu sooke noonye ku kasente bwe nfuna akasente ako bwe papa nzija ewamu kiki nga tosanyuka kiki nze nagamba ndi ready okubeerawo mu buli mbeera negwe oddaku ebyo ateguma ngume kutuukawa maidia toneesiga mpozi ng'ogamba nawe tonjagala nze nkwagalira ddala omunjagalira ddala tukifuula official naawe maidia toneesiga nkwesiga kati kyenkugamba kiriwo ekiti njagala mpuliriza bulungi nnyo nkuwulira ne mukunoonya kasente nzija ewammwe nkugjeyo mu kitiibwa ng'abakyala bwe babeera ng'abo boolaba bannange basi kyogaba yakakunkuba mbaga obuuza ekyo kyennyini kyekiri wano ne bannange mukama ekyo si kyoyagala mbadde mpapapapa bwe nti kumba onoonyeza kadaali webale nnyo ali ku nkyayangu alisomosa nnyanja bigere bannaaye ekyo kyekitiibwa ky'omukyala era naye kankuwerekereko ogende ewaka kanvire waka wabula nkwagadde kale tuuka bulungi Bye, sweetie. Bye, daddy. Voice coach. Okay. 5 times. 1. 2. 3. Shalom, coach. Shalom, tatuka. Tatuka. Tagala. Press pinga magulu. Yes. 1. Yes. Let's go. Cheyabuka. Gasa subalaba. Oh muganda. Kulwa. Gasa subalaba. Ngene musaleko. Sense nyoku. Muri wano mujojinga. Mukola muka exercise. Mukola binywa. Kyamazima mbadde eyo. Nenga kanje nkulabeko. Naye ng'ekikulu nina ensonga. Ate nga nkulu. Kinkoze bulungi nnyo. Okuba nti mwenna mbasanze wamu. Eka nno nkulu. Nokusembera bonna basembe. Kubanga ate kinkoze bulungi okuba nti mwenna mbasanze wamu. Kubanga bakyala bange bano n'abaana baffe bano baza okuba nga batulabidde ebbanga naye nga tebamanyi nakumanya ddala ani mukulu oluganda lwaffe famire yaffe eryetya ne baana bange ne bakyala bange leero mukitegeere ono muto wange nze mukulu we Sheila. Mukitegedde bulungi. Shalom. Ensonga mugiwulidde. Muli ba sisters and brothers. Bano ba mama bammwe. Bakyala bange. Bawala bange. Saga mwe mulugunye. Nti temuyina banyina mmwe. Bano bagenda obbagaba. Sheila. Mande yajja okugaba. Koko yajja. Lwaki si Benz? Omwana ono. Benzi goyagala. Kale, Benzi yajja okugaba. Era omuko mugambe. Benzi yajja okulya enkoko yo. Shalom. Mande yajja okugaba. Enkoko yo yayina ogirya.
ate munadamu okwekwasa ate tulina bagenda kutugaba abakumu balabi ate olaba muganda wange omusaayi gwe musaayi olaba benzo ono ne mwanyina ono akalangi okalaba muno watu bafaanana kyekyo nno ensonga mugitegedde nedda baaba nze ndaba ensonga tuswala zimalira wano tugendeko mu nju tusobola okwogera ebisingako wano tewali buzibu bakyala bamanyi badde njijjamu engatto mami ate leka nkubeera kanakala odikoleri watwange na mukyala wa jjajja banetwala bakita mivugo kyona kiyika bisoba kiti shiyize yadduka nawolimba mame Shalom alimba yeyadduka kakubulire sheira we yakirabanga kyakisebiragamu Shalom nekyana kirimba olimba Muliko. Lwaki mutyo? Ekiki? Nakola okukaza ogukulu kuli wano mbadde manyi nti n'abaana be baweekana. Naye naawe okukaza ogukulu ogutalina magezi. Enfodonge. Yes. Whoa. Is excellent. Have a seat. Bana bange mugire kubewa. Kugenda mami. Mulaka. Nkyayogera. Sinabagamba nti no muveewo. N'otunuulira gwe kukazi gwe bamwanyinaze yakujjawo ekiwuttagwe. Baby! Yes, darling! Fire them! Mulide kyagambye! Babe? Yeah? Tugende ndowooza tumuleka mami talatala biki bino kena amakaga tati gasenga waffe ne baweki senga wamwe kyagambye mukiwuli mami senga kuyisizaamu nnyo amaaso mami yogera ne dadi ogere tuve wano ate mami tetweyagalireko oko mu maka ga kitaffe olw'okuba tugende bajja kutusanga. Hey Martin! Shalom! Thanks kulaba. Nange. Kanzigaleo. No, mami tomukwako jangu. Bana jangu fulere nako. Baby, nojjo ndabeko. Notambula mu kasana. Nzize nga munaye nina kyenjagala okusaba Martin. No, gwe tutya saba nze wo. Badde njagala kugamba nti tuzaaleyo akaana Martin. Shalom. Tuzaaleyo omwana. Mwene embeera munda mwendi ekisooka siina mulimu edduka mwendi lya mama wange omwana tugenda mulabiriza ki? Yeye ensonga lwaki nzize okugamba nti senga tuzaalayo omwana tati agenda kukkiriza. Daddi wakkiriza nze omwavu. Ate nekyewomanyi daddi tali bubi. Kyogamba omwana waffe asobola omulema okulabirira. Tasobola. Ate naye kanyini alina ssente. Twandizadde omwana naye obuzibu bw'abazadde bo. Ati niyo njagala. Nkwagala. Omukwano gwe nnina omanyi omusoka bwakoba ti omukwano gwamumenamena yaka wansi nze Biru I love you. Mukama yakumpanga kirabo kubanga zibe kutunula bwe nti munimpuliranga n'omutima gukuba kugamba era bagamba nti abalungi simanyi tebazaalibwanga wazaalibwa gy'oli onabeekuza abalungi tebanazaalibwa you are here era nze nkulina ondi mwezi
Bane Geoffrey bintu. Biro ate mu byonna byewankolera. Wanzalira omwana. Wanzalira Benz. Wazala Benz wamala. N'omugabira ku kasusu. N'omugabira otuuso. Akasikini, akalangi, sina kyenkubanja. Daddy kankubuuza. Bali abaana abalala si baana. Era bo baana bange. Era mbaagala. Era mbaagala naye mulimu omwana naye ayitamu n'asukumako bwe banne n'owulira nga mubutuufu ye naye kiki kyennyinza okukola mu bulamu bwo n'okyankalana wenna n'ovaako waya wenna n'owulira ng'obulamu bugenda kiki kyennyinza okukola ddadi Biru wanjijo Biru omanye ekinzijjako mbuulira hani mu bulamu bwange ekintu ekinzijjako nenkyankalana nenvaako nentabuka itwaki nga tikaako nkiwulire buulize Biru nti wangatiseeko Biru ne bukyenkya nemanya nti ongatiseko omusajja Biru ntabuka ntabukaze nibe liba sasi livaayo nenga bayisaamu bweba mmotoka nembazanga okuba bingi bayisaamu nze Biru nze kyona ekyo ŋŋamba yoleese byakyeyo ebibozibozi hani kakkana Biru nenkimanya bumanya ku njagala gye nkwagalamu yoleese byakyeyo dadi kakkana lwekyo byakyeyo ebintabula mbadde nsaaga dadi kakkana tosaagiranga ku ekyo dadi mbimaze Biru kyazi tosaagiranga ku ekyo dadi kakkana dadi toddangamu kubisaagira sigenda kiddamu gwegusembyeyo ddiya nze tugende onaabeku era mubutuufu kubanga nakatuyoko ndeseeze mubutuufu Biru toddangamu nakubinyegako ebyozi kwekyo nvaakola nentabukira ddala kati mbuno weekanze nnyo gwe buli bwojja onkanga bukanze omutima oyagala gumbuukemu oguliwa era wagubuukiramu nga ngulondawo twala eri ogwo guyinza obuukamu yema nze sikutegeera nze yenzija sijagala basi bulijjo oyambala n'ebinu ne bikunyumira bwe biti nange ngonyumye laba ekitumbwe wallahi bulijjo simanyi nti empale ennyimpi ekunyumira bwe gwe bulijjo singa zoyambala oyinza okuba ng'ondeetedde oyinza okuba oleese lwali kansooke nzire mu kulima mukama wange ajja kunsanga ate baasi kikimalire gwamanye ekindeese naye ng'ozze n'essanyu lingi nnyo kiki mikisa gyo mikisa gyange baasi ebisimba by'olina okimanyi nga mbadde nyambuka nva eri bwe nti nzija eno nensanga bulaza wange nansimba emitwalo neŋŋamba Dorini ekindisa ssente nzekka nga baasi olimba nzeka neekolere nkola ki olimba baasi tonneesiga nyinza okulimba oyogera bituufu nyinza okulimba omanyi amaaso g'Abaganda gababa mu ngalo zino ssente mmeka guno mutwalo
naguno mutwalo. Kati noga mungulimba. Ngambye Doreen ekindiisa ssente. Nga mukwano gwange gwensinga okwagala nga kibasi. Taliddeko ki. Kwata. Nze Ezo zizo. Zino nange kazimbemu. zino ziwadde nze. Ate olaba w'omulala gwe nyizo ziwa. Omutwalo gugwo genda weeyagale. Zino ziwadde nze. Bannange. Ejo gyonna mikisa gyo. Mama. Ebyo byonna bisima byo. Oba nkuziniremu ntya. Oba ndeete gano. Gano. Bannange. Basi. Ogenda kusuula. Chichi. Ati zanyo lingi. Nze nonsiize n'ettaka. Nyanya. Nyanya baby. Aba ekitumbwe. Nyongera akafu. Ate bukyo mukozi. Anti eryo sanyu. Buli bw'owulira omuti. Naye mukwa. Gwe wekka. Gw'osinga. Nnyo. Mpulira ng'omutima ate gukakkanya. Obeera ku nkumbi. Wenna. Kanteeke wano. Naye omanyi? Tugende. Ate tulagewo. Tugende leero olunaku lwa leero olulaba. Nze nina bye njagala okugamba. Kiki ate mu? Era nina ekindeese. Wadde nga nsoze kuwa kasente. Kiki ekikuleesere? Maama. Kantuule n'okutuula. Ate otudde wendi mukolera. Obadde ongamba ki? Bannange. Kiki mukwano? Mbaddeeyo. Nendowooza so nno bibadde byamboye dda neŋŋamba kati baasi wange oba akola ki. Laba ekirowoozo w'ekijja nti yambuka. Wangi? Si wensangidde baaba. Bulo kwe kumpa ssente ezo. Nenamba omwana ono wasigula yabaza bisima. Nga siyinza butazikuwa kuba olaba bwe tweyagala. Mikisa myereere. Jiika bwisi oba bakunaaza kyogero. Oba bino bye bayita ebyogo. Ekyo ekyogo maama yatabula buli kika kya ddagala. Naakuteekamu. Naabi simanyi nakumanya Mukama yamanyi. Ate teweewaana nnyo. Nange era mbirina ebisimu. Ffenna bwe tubeera awamu. Kikwatagana bukwatagana. Webali nnyo. Naye kati sweet. Mbadde nina ekindeese. Kiki ate mu? Leero nsazeewo. Basigula atwaleko Doreen we ewuwe gy'abeera. Kiki? Nedda tewali buzibu. Ye ng'olinga yeeraliikiridde ati. Kibi? Nedda si kibi. Kokozeemu mbadde nga ayogedde obubi? Kiri okay. Kiri fine? Yeah. Okay. Kati mukwano. Right. Kyenkusaba. Obeere mugumiikiriza. Mugumiikiriza. Naye wabula basigula nkonge. Basigula. Kiki ate mukwano? Nkoye ebintu by'okumbuzaabuza. Nze ndi mumalirivu oba obeerawo nze gy'oba ontwala. Nze ntwala yonna gy'osula. Oyinza n'okuba oli mufumbo. Nedda mukwano. Nedda bye biki? Oyinza n'okuba oli mufumbo buli we nkugamba ateguma. Biki by'oŋŋamba ebyo naawe? Nedda tolina nakyo ŋŋamba gwe. Kiki mukwano? Mukwano tokuba. Walifuna w'obeera ndijja. Olyoka olaba nga kankuŋŋanira. Toddanga mungu okuŋŋanira. Tolina w'obeera okwana. Osibye sebo. Bulungi. Osibye otya? Bulungi. Bulungi. Osibye otya sebo. Osibye otya? Bulungi. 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 Osibye ot
omuwala omulungi ono muntu mulamu alina empisa waggonjebwa ono yasaana okuteeka maka. Yes, yasaana okubeera mu maka gange. Wanjiddati mami ekikuyisizza nina ekirowoozo kyenjagala twogeremu nkoze naawe ate jjukira ebyaffe obimanyi sisalawo nzekka ensonga mala gikuyitiramu mutabani waffe ono omulaba benzi njagala tukole partnership naye mu bizinensi zaffe era nga mu ekyo ngenda kukyusa ebiwandiiko byonna mbiteeke mu mannya ge. Lwaki? Benzi ntambudde naye mu bizinensi mulaze buli kimu yenkiri yalingira emisolo gyonna amanyiyo n'ekyokubiri yasoma bya bizinensi aye nabifunamu diguli ennungi kati njagadde engeri gye muzimbye obulungi gye ntambudde naye muyingize ddala mu kintu naye nga n'omuto simusudde wabula ono nja mufuula maneja buli kimu kyonna kijja kuba nga kitambula bulungi mu mbeera eyo. Naye dadi kikyobadde ki? Tewali buzibu. Kikyoyagala okunkolera mu baana? Dadi gwe tolaba ng'oli mu kunsimira kinnya kya fuuti 10 ewaka. Ate ntya? Kikyoyagala okunkolera mu baana? Abaana bonna baffe. Dadi obadde ki? Ekintu kyenkunyonyola tokakolo kitegedde bulungi. Ono omwana si mwana. Lwaki omuleka emabega? Bonna baana baffe. Era sana n'omugwa ensudde. Ebiwandiiko bino okubikyusa ono omuto tagenda kukimanya. Ono omuto tagenda kukimanya nti ebiwandiiko biri mu mannya g'ono omukulu. Wabula yajja mufula bufuzi manager nga bakola n'omuto. Tokiraliikira tekira kuba mu buzibu bwonna. Dadi okwo kuba kusosola mu baana. Si kusosola. Dadi kuba kusosola mu baana. Lwaki bonna nadda dadi? Mami abayero kino kikulu totya. Nze nkula ate omwana ono kiba kirungi omuzadde ng'ogenda okula omwana olina okumulaga bizinesi ng'egye zitambulamu. Aye na kano kakulu saakala otye. Nze ng'omusajja nnake neesigaliza era mu kyeriwandiiko totya nze nnake neesigaliza nga nze omusajja. Ate ebiseera ebisinga nno mami nkubuulire ebintu mbikugamba obeera baluvannyuma nti bijja kutuyamba. Kati nze nkuze tetukula nga tudda mabega. Omuzadde bw'okula olina oguluminga omwana n'omulaga bizinensi zo. Tokyeraliikira olaba ebiseera ebisinga nkugamba ebi. Okay. Benz. Wanji dadi. Ebiwandiiko bya apartments zange zonna gogaseeko neno gye ndi mu kuzimba ey'entebe. Ye dadi. Byonna biri omwo. Ye dadi. Kaadi z'emmotoka zonna nga bw'ozimanyi ziri omwo. Okay. Business byonna ebyekolagana ku bizinensi zaffe byonna biri omwo. Bikuume bulungi. Nkiddamu bitereke ate bikuume bulungi nga nange bwe mbikuume. Thank you so much daddy. Neyanziza nyina yanze. Mami mbikukwasiza nga ne mama walaba. Neyanziza daddy. Kati mutowo Mandela. Ye daddy. Mugenda kukola naye
Nenga gwe manager. Okay. Thank you so much, Daddy. Kali. Mami kyekyo. Benz kyekyo. Yenda bikuma bulungi. Okay. Era nkwebaza okuba nti onesize. Kusanga bulungi Teo, oli Teo. Nda satana nnyo. Hey, how are you? Teo Benz aliwa? Benz yabuze emmotoka ye n'agenda. Bannange Benz kyokka takwata ssimu. Ate mami ne daddy? Mami ne daddy nabo tebaliyo. Oh, it's fine. Oh my gosh. You mean your guy is not coming? He's not here? He'll be back soon. Oh my god. But I came here when I want to see him. Just cool down. Oh my god. Do you remember that day you sent me the pics? Yeah. I was like, wow. Oh, you know? Like, that guy was... I can't wait to see him. You will see him? Really? Yeah. You know that day, the one Kubira, I was shouting. When you come back to Uganda, I want to show you my guy. Of course, you have to. That's the reason why I'm here. Yeah. Yeah, I want to see your guy. Yes, cool. And what about you, Shalom? Oh, really? Okay. But for today, I'm here to see Benz. Yeah. And by the way, after here, I want to go swim. You know, the world is hot. You want to swim? Yeah. You know? Mwala. Waji? Era wandabako. Yes, nakulabako somewhere. Nakulabako somewhere ngamba omwala omulungi bwati omuntu mulamu ow'empisa ndifuna chance nange nenjogerako naye. But what a coincidence to think and you forget. Oh. Yes. Kaza manya kukwani? Yenze Doreen. Doreen. What a beautiful name. Thank you. Got Doreen. Doreen. Yes, God, you should do. Doreen. Okay, kakati. Eno business card ya. Yes, sir. Kati njagala ojja njagala onkubire ku simu. Twogere ko nabye njagala twogere naawe. Tugenda kwogera biki? Kino ekyo ntira tugenda kwogera ku biki. Ojja bimanya. Yes. Nenga sina simu. Yes, tulina simu. Yeah, naye ekyo si kikulu. Kati gwe funa omuntu yenna ayina simu omugambe nti njagala kuba ku simu okube ku namba eyo gwe just yogera bwogezi nti Doreen nze nja kukola ki nja kuba naye sina na airtime. Airtime ya bayinza okukusumbuwa nti ate simu yate kuli airtime naye airtime si kizibu ekyo si kizibu si kizibu okay. Okay, yajire emitwalo ebiri kakati omutwalo gukubeeremu omutwalo gwa airtime. Airtime? Yes. Nekyana gwoyina ekyekyo naawe. Neza nyosema. Nabe ekyekyo. Kati weyanzaamu biki ebyo? Zonna za airtime. Ekyekyo naawe. Kati weyanzaamu biki? Zonna za airtime. Yes, airtime. Jira neyanza. Oyina ekyekyo naawe. Kati niite simu. Ha, baby. Just a minute. Oba nkyogere ntya ne bannaye oli mulungi. Oh. Era kuli obulungi bwo yensonga lwaki wonkubidde essimu.
Enzirukiddewo n'emirimu gyange gyonna nenjireka njije ndabe beautiful wange. Oh. Thank you so much, baby. Naye obuzibu bwenfunyemu. Singa batusanga wano. Oh. Come on, baby. Tubalekera. Daddy ne mami tebaliwo. Ate nekirala tusobulire mu luka yabwe ng'eyingira okugenda. Bati oliwo wansudiya okyajjukira neddo nankolako emikolo. Ola bati nitoyolabira naawe ebyo biveeko. Ne banaye oli mulungi. Oh, thank you. I love you so much. Sure, I love you so much. Nze asinga okwagala. Baby, kwagala nnyo. I love you too. I love you more. Shalom. Shalom. Kiki kino kyonkoze? Lwaki otuswaza? Lwaki oswaza amaka ga kitaawo? Lwaki oswaza kitaawo? Lwaki otuleetera ebisiraani waka? Ono omuvubuka gw'olabira ddala ajjudde buli kimu. Totewaana kumubuuza nti onywa munywi wa mwenge muyaga ali awo tategeerekeka. Baakunaza kalitunsi okuntunka n'abavubuka. Nze gwe njagala mami. Ebweru gye wasomera ennyonyi yakusalira ki? Lwaki tewakomawo na musajja akyusa ku kkala n'oweesa amaka ga kitaawo ekitiibwa? Mami nze sirabawo na lwaki oyo. Nakuganye. Shalom nakuganye okunziramu. Nja kukuba oluya amalusu gakugwa enkoto. Abasajja abali kuno abakuba ebikalu abaana b'abakazi. N'otasobola kulabamu musajja atuukana na famire ya kitaawo. N'ojja mu maka amankuseera amaavu abatalina ddiini abaliiriddwe laba ebigere. Biringa ebyalwala ebigenge bino ebikutulako abantu ebigere. Mutunuulira akatwe kamulinga akayinja k'omumukene alinga kino ekyennyanja ekitaakala bulungi eky'omuwotokwa nga naye omusitula omuleeta wano. Mami nze siraba nakyoyombera. Mami lwaki tobyesa? Mutunuulira obulevu obw'omusana obutaano ga nkuba. Shalom sagala nga kuntabula. Nze gwolaba nkuteeseemu obudde bungi. Tonziramu! Naye ono amanyidde nze. Amanyidde nze. Pulira njagala kwabika. Yes, Daddy. I need your help. Okay. Madde nsaba ogende ewa Daddy wo, Daddy Jofule. Omunsabireko ku benzo. Okay, Daddy. N'ono omuntu gwe njagala nnyambemukko wano. Iye, Daddy. Bambi tumwayo. Okay, Daddy. Thank you. Welcome. Yes, Daddy. Ziwundo mulese. Oh, you're welcome, Benzi. Thank you, Daddy. How are you? I'm okay, Daddy. How are you? I'm okay. Yeah. Kansuubye sikutawaanyiza. Daddy, madde sina nnyo byamaanyi byenkola. Nfunyemu wano obuzibuzibu. Yeah. Badde nsaba onnyambeko. Simanyi lwaki bino byembaasi nga biganye. Okay. Yeah. You can have a seat. Okay, thank you. Not at all. Yeah. Yeah, I'm done. Chiwedde, Daddy. Amangu ago. Obuzibu buvuddewa? Obuzibu just wakozeemu ensobi nti wano wabuusemu steps 2. Kati wabuusemu wano step 2 yensonga lwaki ofunye wano omuwendo nga mufu. Oh, I see. Okusinziira by'obadde obalansinga wano eno. Thank you, my son. Simanyi lwaki nkwenyumirizaamu. Really? Thank you. Ndi mwana mugezi nnyo. Thank you, Daddy. Webale. Thank you. Not at all. Sheila! Mbadde nsaba baakuwerekereko. Sheila? Daddy naawe. Kama wali wakumpi nsobola okutambula. Kanaawe. Nsobola okutambula. Kati kankuweeyo kati transport kabula. No, Daddy. Tikyetaaga transport. Sure. Yeah. Just wali kumpi. Nva waka mbadde. Okay.
Webale bambi onyambidde nno. Welcome, Daddy. Welcome. Daddy? Yeah. Have a good day. Likewise. All right. Hey, Mukama. Senga nange onyamba nefuna nensala omwana omu. Ebintu ebisingayo ddala okuwooma. Kacyayi kawooma. Kawulidde. Ye mami kacyayi ka leero kabadde kawooma nnyo. Bale kusiima. Mami. Kati akacyayi kano engeri gye kabanyumidde. Nammwe muli bakyala. Yes, mami. Kya buvunaanyizibwa nnyo okuyiga okukateekateeka. Ye mukyala omutuufu. Mami, ebyo byonna tugenda bikola. Lumu ngenda nategekerako Daddy wano ekijjulo. Okakasa. Daddy weetegekera omunnyo ogukaawa. Ani akusinga okufumba omunnyo ogukaawa? Nesunza okuya ku mmere yo. Belinda. Anyway, I'm done. I'm also done. Chai kange. Chamalele. Kwani? Wanje se. Nne kyonkyagala. Ekirimu? Webale. Kuba kwendo. Oh! Jeffrey. Kodi. Gaza sokulaba. Kale mugala. Sali sokulaba. Kale munda. Oli wano ne mukyala wange. Muli ku kacyayi. Mugamba mutya. Muli bulungi. Mujebaleko. Tugezaako. Mujebale. Wasiibye otya nno mulamu? Nsiibye bulungi mulamu. Ogamba otya mukyala? Bulungi ssebo. Mujebala emirimu. Kale ssebo ali atya mukazi mujja? Gyali mulungi. Webale mukuuma. Munnaye mukuumi. Tukuumaganye. Nande nkutumiddeko ku katabaniko kano. Katabani kange kamandera. Tikanabatuukako wano. Sinamulaba. Oba kaabaki? Akaana ngezezaako okalaga kyenjagala katambulireko naye kana tekabulira. Nakatumye dda kwekwetuukira. Osanga nga akyamyeko mikwano gye. Akaana kalina omuzannyo simanyi nakumanya lwaki tekalinga mukulu waako Benzi. Benzi musajja mukozi. Benzi omutuma omulimu n'agutuukiriza nga bw'ogwagala. Naye kale kalona katumye dda kanoweza kaze mu mikwano gyako kuzunga. Oekitiibwa. Akaana kalina kandeetereko omugenyi kacyayi. Oba akyamiddeko ku omanyi ffe tukuze tuzadde abaana naye nabaddeawo ne ŋŋamba tukoze tutya okunyweza oluganda mu baana baffe bano ate si baana bokka ne bakyala baffe. Kale ekirowoozo kye nafunye kiri nti watya nga tutandiseewo house parties nga mu ekyo tusobola okusaba ne tugamba ti omwezi guno ebeere ewange, omwezi guno oba ogujja ebeere ewuwo, kwegamba nga kyongera okunyweza omukwano, enkolagana, obumu naddala mu baana baffe ne mu bakyala baffe. Kuba kati ffe nkya tuvaawo naye abaana tubalekedde musingi ki? Tuŋŋaanengako, tunyumirwemu, tunywe, tulye, tudigide. Okiraba otya? Nakirowoozaako nga kikulu. Mukulu Jeffrey. Wange? Nze ensonga njagadde. Ogyagadde? Njagadde. Kirungi. Ensonga nkulu. Kubanga olaba abaana bano okunyweza, kyongera okunyweza enkolagana, kyongera okunyweza omukwano, obumu, si ffe fekka abakulu. Naye ne mu baana baffe. Have a point. Sina muzibu. Kakati awo gwe onoosalawo. Oba esooka wange, oba esooka wuwo. Sina muzibu. Tusookere ddala wano. Watu wenina wanene. Bagezi tusookere ddala wano.
nange ndo nabadde nina kinadde njagala okwogeramuko naawe. Manyi nafunyeyo mulamu w'omulala. Nafunyeyo mulamu w'omulala. Jime n'abakyala. Yobo bimanyi. Funyeyo omulala neetaaga omwana w'obulenzi. Sente ezo nziyina. Kituufu. Kituufu. Eryo bbanja. Kwange nange mu butuufu mbeerawo n'ensiriikirira engamba ebya Mukama bizibu. Ayogerako si yakireeta. Oba nze nsoose oba ggwe osoose. Watyanga Mukama fyuza agigize kwa. Batandika okuŋŋamba ati muna oli muganda wo tukoze tutya. Omusika aluwa. Ekyamazima nga taliiwo. Naye ono omukozi otya ono? Ekyo nakisoloviizi. Namugambyeko ku nsonga. Musajja gw'oli mukalo. Wakimugambye? Nakimugambye n'aŋŋamba talinamu buzibu. Nkakasa. Akulimba. Teri mukazi wano wansi w'enjuba anza kwagala mujjawe. Ngazaddaliniwo bannange owamukwano bannange okomye yandikulekedde ati bannange naye mulenzi wange onyumira obwambalo mukama kati ate buno obugoye wabujjawo ng'oli simaati bulala nnyo leero. Buno bwe buntu bwange bwe mbeera nabwo. Bannange ng'onyumya ekyuka ndabe abakafiga bannange kiki mukwano ng'onyumya ennyo nkwagala bitole naye ng'oli otya? Ndiye ndi mukwano oli otya ggwe? Nange ndi bulungi amanyi nange embeera eyo buli kirungi nkirowooleza ggwe kale luli wanyizaamu. Mukwano wansonyiwa? Wanyiza ng'olinga abuzaabuza. Nedda mukwano nali sikubuzaabuza. Kyamazima naye olw'omukwano omungi gwe nina gy'oli baasi wange. Nga siyinza kulekerera bwentyo. Okimanyi nga we mbadde nzija mbadde nina wendaga nsanga brother wange nampa essimu. Bulaza wo? Oli eyampa ebiri. Oba olina mukisa bukisa simanyi. Gwo ndowooza gwagunsinga kati wampadde essimu. Ne ŋŋamba naye tekigenda kuba kya buntu. Dorini okubeera n'essimu ng'omulenzi wo basigula nkonge. Alina kyakozesa. Era ne ngikwata yino. Eno si ssimu. Nawe basi olinswaza. Zino ze smartphone eziriko ziseereza. Ogira? Kwata. Oba nkusanyukire ntya mukwano? Kimala. Bya bulijjo. Naye mukwano. Wangi. Neyanziza neyanzege. Ali kundesa. Ani. Simanyi Mukama Katonda kye yangu. Oba kasoke nzikakaneko ne wansi mukwano. Neyanziza neyanzege. Kale. Nsako nsonyiwe byaliwo kuli. Naye naawe twale eri. Kyoga singa sakusonyiwa nandikuleetedde ekirabo ekinene bwe kityo. Nga brother wange abadde agimpadde nga yange. Ne ngamba leka njiteralire baasi wange. Nali kikwadde nga sakusonyiwa leka naawe. Mukwano. Kamalize emirimu gya mukama wange. Okay, it's okay kubanga nange era mbadde ninaako gye ndaga naye wengize essimu ne ngamba leka nsooke njikole ki? Ogindeete. Kale bambi. Twegweko. Kale sweet. Kale bye bye. Omwana yandeete labakani bannange luno mama nyabo kansooke eno funeyo akalala leero luno wese bw'omuntu bw'empadde enimiro tolinawo olimye obadde okola laba
Laba kasoli wange bwafaanana. Obwedde okuva ku makya waza okola ki? Bananga tulabye n'abapakasi. Tambula ogende. Mukama wange bansonyiwe. Kumbia. Twende esimwe. Jembe wati. Ani agikuwadde? Kirate wati. Obupakasi mumanyiira bwe. Kalabe. Basi. Mwangi nyo. Kyogamba ntambudde okuva eri. Basi gulanga tonda. Mbadde nkulaba. Nokola otya. Bwotyo bw'olina okunyaniriza. Naye omanyi kyenzudde. Olabika kati wafuna omukazi omulala yakubuzaabuza. Naye nze osaana oŋŋamba amazima. Sanditudde nakutuula kubanga ondaze nti nno tondiiko. Mukwano. Wanja? Tonsangangako bw'oti mwene embeera. Sigikusangangamu kiki? Waliwo afudde? Wanjogerera wano ne ku mulimu bangobye. Bakoze batya? Bangobye. Basigula bakugobye ku mulimu? Bangobye. Kino kisiraani ki? Ogwo omulimu gw'olaba ye kitange ye mange. Kati ogenda kukola otya? Pulaani ki gy'olina ki ekiddako mu bulamu? Ekiddako kujja mu bulamu bwansi. Basi otuuse ne kussa eri okulowooza okwetta. Kati olowooza oyagala nkole ki? Olw'omulimu. Kati nze olabe waffe nze mu Galanda. Kati olaba no brother wange eyampa sente n'ampa essimu. Nakati nkyasobola okumufumbafumba n'abanga ng'atuwa sente. Naawe n'enkuwaako ezikubeezaawo. Okakasa mukwano? Ye ate kati nkulimbe we yampeera essimu n'engikuwa. Kyogamba sente ze ziyinza okunnema okukuwa ne tusheyalinga. Ate n'ekyo weekiri. Tondanga mukulowooza mbeera eyo. Nze nagamba oli wange wano ku Kakondo wano. Oli wa ku Luwuzi wano. We nina okugendera. Oti tulina kubeera awo. Munaku musanyu muki. Nze ndiba naawe basi wange. Nange bwentyo. Katonda waffe eyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna. Ekitiibwa kidde Katonda waffe eyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna. Ekitiibwa kidde Katonda waffe eyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna. Ekitiibwa kidde Katonda waffe eyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna. Jangu ofune Yesu. Akati bikula Yokaana essula y'omwenda olunyiriri olw'omusanvu. Tutandike. Owulire Mukama Katonda agamba ki mu kitabo ekitukuvu? Amiina. Yokaana essula y'omwenda. Yokaana essula y'omwenda. Okutandikira ku lunyiriri olw'omusanvu. Okutandika n'olunyiriri olw'omusanvu. Awo Yesu n'abagamba nate. Agamba bw'ati. Ddala mbagamba nti. Ddala mbagamba nti. Nze mulyango gw'endiga. Nze mulyango gw'endiga. Bonna abaasooka. Baali babbi. Bonna baali babbi. Era baali banyazi. Baali banyazi. Naye endiga tezaabawulira. Pastor, madde nsaba kunsabirako. Oyagala kusabira osobola okulokoka. Kati ayi Mukama Katonda yatulaba oti. Gamba nti nze ayi Yesu ndokose nzikiriza okwatula neganyi sitaani n'ebikolwa bye byonna. Njakuweerezanga Yesu, njakuweera omugoberezi we n'ebiganya ebikolwa ebyo byonna. Mukama ow'obuyinza ennyo nkusaba olokola omwana ono akkiriza okulokoka. Amazina ga Yesu. Ekitiibwa kidde Katonda waffe eyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna.